Kubanga tetuli mu government, tekitufuula kuba nti ffe tuli mu opposition. Ekigambo opposition kitegeeza kuwakanya. Kati ffe abalaba ebituufu temusobola kubanga ffe bamugamba nti tuli mu opposition. Gavumenti kati yeri ku opposition kubanga eri mu kulwanyisa amaanyi g'abantu. Olwekyo mwebeereremu kino ekintu. Watirewamu ffenna tugenda kusangirawo eggwanga lyaffe mu lulimi okufuna okulitwala mu maanyi. I would like to remind the citizens that it is you and you alone, the citizens, that are going to sober up this country. Ambaleo, leo ni leo. Ambaleo, iyo iyo. Ambaleo, leo ni leo. Ambaleo, iyo iyo. Aba people power, tusonge mbele, teba tusumbua. Uganda jolaba ya people power bafubuka bato ne bwe bakuba tokibukamu olina okuvuganya Bobi Wine ajja kufuga oba kiba kibe Bobi Wine tujja muwagira moto moto. Ngawadde tunyigwa ngera tukubwa tetumalira tujja kusanyuka tujja kudigida tuli ambale ngule fabagala Bobi tetutya kubwa n'okutusiba fabagala Bobi tusonge mbere akuna sida. Funa sanyu oba nafuga nga tafunye nkufu temusumagira tube kitole tujja kuyitamu redi topu mwe muzambale oba kiba kibe musonge mbere temutya sida tujja kukikola. Bebanyigiriza muwagire people power ejja kubajuna mugiwagire bizibu mujja kubiwona ne sente zitowe betusinga okutya bebasinga okutya twegatte mulabe betusinga okutya bebasinga okutya twegatte mulabe. Kaberuero, endeza febazilia, ketufunye namu. Abazirwa nako, okuveruero, bad people power. Abazirwa nako, okuveruero, baliambale ngule. Moto moto, moto na waka, moto moto. Baba wetu, ametu sawu, moto moto. Bobi Wine, tulima begao, obachi bachive. Farantu beguru, mutu wagire, na bebu liangada. Wantebe neruwero temusumagira mbala lampiji mtu wagire na bena chifuma abafubu kakati bad people power mwemulira ifu nange nasantege ndi wa people power. Moto moto, moto moto, moto na waka. Sensitize Ugandans to think and act that way so that we are able to overcome everything democratically.